نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على البشير النذير سيدنا ومولانا محمد خير خلق الله كلهم، وعلى آله وصحبه ومن سار بسيره واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mungu tumwebaza, tumutendereza, ne tumutongoza mu kumusinza. Tumwebaza byatugabiridde mu byengera ebingi. Tumusaba atukuumire ebiyungo byaffe, atuwe obulamu obusigaddeyo nga bulungi, atutwalire ku kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Asobola okusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi atuuse Madiina atandise okukola oba okuzimba ensi ensiraamu. Twalabye emisingi emikulu gyali esatu kwe yazimbira ensi ye, Daulatul Islamiya Al Ula eye Madiina. Ng'amaze okugiwa erinnya epya, azimbye omuzikiti, akwataganyizza atabaganyizza bamuhaajiruna ne ba Ansar, agenda kukola endagaano, agenda kukola constitution, amateeka agagenda okufuga ekitundu ekyo eky'e Madiina. Obuwayiro obumu bwalimu okukkiriziganyiwako, obuwayiro obumu yabusalawo nga ye sallallahu alaihi wasallam, kubanga nga bwe tujja okulaba nabbi ng'ali e Madiina yakolera mu biti bingi. Yakola nga imaamu w'omuzikiti, ensonga z'omuzikiti yazimaliriza. Yakolako nga kadhi, yasala emisango wakati wabalina ebutategeeragana, oluusi basiraamu basi basiraamu. Yakolako nga mufti, awafatwa ku nsonga z'eddiini n'ebirala bingi. Endagaano gye yakola eyitibwa mu bitabo bya taarikh, ebimu bigiyita Wathiqatul Madiina wa Mithaqul Madiina, ebyanaku zino bagiyita Dusturul Madiina, Madiina Constitution oba Madiina Charter nga bwe twagiyitanga edda nga tukyasoma. So Dusturul Madiina yeetabwamu ebibinja by'abantu eby'enjawulo, kubanga jjukira Madiina yalina abantu baayo, sijja kugamba nzaaliranwa, naye abaali babaddemu aba Aus n'aba Khazraj nga bwe twalaba si nzaalwa za mu Madiina, baasenguka bava Yemen ne bajja ne basenga mu Madiina. Aus yali musajja ne Khazraj yali musajja, baali basajja ba luganda babiri, ne bava Yemen ne bajja ne basenga mu Madiina, ne bavaamu aba Aus, jjajja waabwe omukulu Aus n'ekikane kitiibwa Aus, ne aba Khazraj jjajja waabwe omukulu Khazraj n'azaala aba Khazraj. So abo baali bamu ku bantu b'omu Madiina abaali baluddemu. Ate era mwalimu Abayudaaya Alyahud, baali bava gye baava mu bitundu eby'enjawulo nga bwe twalaba mu kusooka, ne basenga mu Madiina olw'ensonga ez'enjawulo. Mulimu abajja olw'obusuubuzi, mulimu abajja olw'eddiini nga bategedde nti nabbi asembayo ajja kuva mu bitundu ebyo, ne bajja basengemu, n'abalala ne bajja ku nsonga ez'enjawulo. So aba Aus n'aba Khazraj, Abayudaaya n'abantu abalalalala, kati ate kwegattiddwako abavudde e Makka Abasiraamu. So bye bibinja ebyo ebyali mu nteeseganya oba mu kukola constitution ye Madiina. Constitution eyo ebitabo bigamba yalimu obuwaayiro obusukka mu ataano, over 50 clauses, ebirala bigamba over 70. Obuwaayiro ngamba obuwaayiro ensonga enkulu zebyakoonako, naye tetusobola zikoonako zonna, katukooneko entonotono. Nabi saa sallam kutandika constitution eyo n'ebibinja ebyo oba na groups z'abantu ezo, yatandika n'akawaayiro akagamba nti Abasiraamu yonna gye bavudde, oba Abawarabu bavudde Makka, oba aba Aus n'aba Khazraj, oba Abayudaaya, oba yonna gye bavudde, okuva na leero bafuuse omuntu omu era bakola ummata wahida, bakola ekibiina kimu,
amakulu. Obusiraamu ye bbendera enkulu etwala abasiraamu. Tetweyawulira mu mawanga, tetweyawulira mu bika, oba buli oli bw'agamba nti musiraamu aba afuuse munnaffe. Kiba kyeka kimu. Okutandika n'akawaayiro ako kaali kalaga solidarity ne unity gy'ayagala okunyweza mu basiraamu. Omuntu aleme kutunuulira ye ate nze ndi wa kika gundi, nze ndi wa ggwanga gundi, wabula yetunuulire nga musiraamu. Mwalimu akawaayiro akagamba nti Abayudaaya balina eddiini yaabwe era bajja kusinza mu ddiini yaabwe, n'abasiraamu baddembe okusinza mu ddiini yaabwe, teri ajja kulumba munne mu kusinza. Abasiraamu musinza ebyammwe ne musaala ensaala zammwe ne musiiba ne mukola biki, n'Abayudaaya balina abo. Lwaki yasinga mu by'eddiini yajjangayo Bayudaaya? Lwaki? Kubanga eddiini yaabwe yaliko ekitabo. So Abayudaaya baddembe okusinza nga bwe baagala, n'abasiraamu baddembe. Era ekitabo kyabwe tujja kiwanga ekitiibwa, n'amasinzizo gaabwe gajja kuweebwa ekitiibwa, nabwe kiti abasiraamu. Tewajja kubaawo alumba munne mu kusinza. Ngaggyayo akawaayiro akali mu Suratul Kafiruna, lakum diinukum waliya diini. So yatongoza eddiini yaabwe ey'Abayudaaya basinze nga bwe baagala, nga teri abakubyeko. Mwalimu akawaayiro akagamba nti Madiina okuva na leero efuuse haramu, kifo kya mizizo, tokyakoleramu nga bw'oyagala, koleramu fujjo, efuuse haramu. Era n'asimba oba n'alagira bateekemu ebikondo ebiraga boundaries za Madiina. Yatuma baswahaba nti genda mu kitundu bwekiti, enkomerero yaakyo oteekewo enkondo eraga Madiina weeyita. N'atuma abalala n'atuma abalala, so Madiina n'ebadde marketed bulungi gyeyita ne gyekoma, kubanga before tekyaliwo. Ng'ekyo kyayagala mukyo okulaga hurum oba haramu eyo gyeyita ne gyekoma. So Nabi sallallahu alayhi wa sallam wali mu akawaayiro akagamba nti Abayudaaya bajja kwekoleranga ku nsonga zaabwe ez'ebyokulya. Dawula state si eyina obuvunaanyizibwa okunoonyeza Abayudaaya emmere, ate si eyina obuvunaanyizibwa okunoonyeza Abasiraamu emmere. Buli gurupu ejja kwekolerako ku byokulya. Yajjayo akawaayiro akagamba nti omusiraamu tajja kulekebwa kufa na bbanja limuyingeko nga ffe Abasiraamu wetuli. Ebbanja we liba nga liri genuine lya ddala, yalifuna mu halaali, tetujja kulekanga munnaffe kufa na bbanja atuuke ku musiba oba mukola ki, tujja mukwatizangako okumuggya mu kizibu ky'ebbanja. Mwalimu obuwaayiro obulala yagamba nti Abayudaaya baddembe okweramulira ensonga zaabwe eza bulijjo. Wabaawo ensonga ng'eguddewo wakati w'Omuyudaaya n'Omuyudaaya, baddembe ozitwala eri bakabona baabwe bawalamule, oba era baddembe okuzireeta ewa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azikole ki, si basiraamu. Naye bwe muba muwulira mwagala okugenda ewammwe mweramule, no problem. Bwe muba mwagala kujja wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abalamule, tewali buzibu. Kubanga ne mu Bayudaaya mwennyini mwalimu obulyazaamaanyi at one time. Ebika ebikulu ebyali mu Bayudaaya byali bisatu nga bwe twali tubikoonyeeko. Mwalimu wa Banu Nadhir, abo nga be basinga obungi mu Madiina n'obugagga n'amaanyi, Banu Nadhir. Mwalimu wa Banu Qurayza ne wa Banu Qaynuqa, ebyo ebika bisatu. Naye wa Banu Nadhir olw'okuba be baalina amaanyi amangi, be baalina essente nnyingi, nga balina engeri gye banyigiriza bino ebika ebirala ebibiri. Era mu nkola eyaabwe nga Nabi tannajja Madiina, baali balina etteeka erigamba nti kasita awattibwa omu Banu Nadhir Omuyudaaya ng'ava mu kika ekyo, kaattiddwa abava mu bika biri ebibiri, bw'aba asasula omutango asasula times two. So nga yo mu Banu Nadhir watta Omuyudaaya ava mu kika ekirala, asasula ki, omutango ki? Kati ekyo nga kibaluma bali ba Banu Qurayza ne ba Banu Qaynuqa, ne bagenda ewa Nabi sallallahu alayhi wa sallam gamba wadde tuli Bayudaaya naye waliwo bitatambula bulungi, waliwo bye tutakkiririzaamu, bali batulyazaamaanya mu nsonga eno. Nabi sallallahu alayhi wa sallam akakawaayiro n'akakyusa nti weba ddiya, ddiya bagiwa ng'olya se munne,
webaddiya nga waliwo afudde, waliwo attibwa mu butanwa, diya eyo erina okuba yemu. Omusiraamu ngasse atali musiraamu khata'an asasu diya zaali engamiya 10. N'oli watta omusiraamu khata'an era naye awa engamiya meka? N'olwekyo n'akafuula n'agamba nti ffenna twenkana mu nsonga y'okuwa diya. Yalinamu akawaayiro akagamba nti wewanaabangawo ensonga eguddewo wakati w'omusiraamu n'atali musiraamu, musiraamu muyudaaya, musiraamu mushiriku, kubanga abakhazirajja abasinga bayite bannasiraamu, wewanaagwangawo ensonga wakati w'omusiraamu n'atali musiraamu, eyo nze Muhammad nze nnina ogiramula, ate nja giramulira ku Qur'ani na ku Sunna. Tekaaliko kuteesa ensonga kukaayagana kino kiri naye nga kiri wakati w'omusiraamu n'atali, nga kirina kujja waani? Wannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina okiramula nga aya mweziri mu Qur'an. Waliwo aya mugamba nti bwe baba bazize gy'oli nga balina ensonga gyemwagala balamulemu, fahkum bainahum, oba oyagadde balamule, aridha anhum, oba oyagadde baleke bagende beeramulire mu kitabo kyabwe. So obwo n'obuwaayiro obulala bungi bwe bwali mu constitution eyo, naye era mwalimu akawaayiro akakulu okuwa endagaano eno ekitiibwa. Buli anaagenda emabega w'endagaano eno, buli anaamenya akawaayiro k'endagaano eno, tujja mukolako ng'obusiraamu bwe bulagira, singa eddiini yamu wabula ng'obusiraamu bwe bukola ki. So baalina obuvunaanyizibwa okulaba nga teri amenya kawaayiro ka ndagaano. Era tugenda kulaba abayudaaya bwe baatandika n'okumenya obuwaayiro mu maaso awo, era nabbi yabakolera ki? Ebyo ebika ebisatu. Mwalimu akawaayiro akasembayo kenyagala okusemba nako akanene, yagamba nti ffenna abatuuze b'omu Madiina tukakatibwako okukuuma Madiina. Musiraamu si musiraamu, tugikuuma ku mulabe anaaba azze okutulumba. Kasita tutegeera nti waliyo omuduuyi azze okutulwanyisa, tukwatiza wamu tumulwanyise. Era tewajja kubaayo kuffe ku bibinja byaffe ajja kuyamba mulabe kuyingira wano. Nti waba Abakuraishi baagala kujja kulumba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nammwe abatali basiraamu mulina okulwanirako saidi jali. Bw'aba mulaba azze kulumba Abayudaaya, nammwe abasiraamu mulina okuyamba Abayudaaya mukube omulabe oyo. So omulabe taba wa kitundu kimu abazze kulumba ffenna, tujja mukulwanyisa wamu. Mwalimu akawaayiro akalala enda kujikira kamka, mwalimu akawaayiro akalala, teri musiraamu ajja kwegatta na musiraamu munne, ajja kwegatta na mukafiri kutta musiraamu. Omusiraamu yegatte n'atali musiraamu mutta omusiraamu. Obuwaayiro mugera mbuulira bwalina wansi details zaabwo. So mu kuwandiika constitution eyo, Nabi sallallahu alaihi wasallam yateeka amateeka agagenda okufuga ensi. Abasinga baagikkiririzaamu naye mwalimu abeemulugunya, kubanga constitution eyo yawa nabbi position y'okuba nti yafuuse amiru ddawula oba raisu ddawula, head of state yali asembayo. Kakati mu Bayudaaya abamu baakirabanga Muhammad abaliddeko obuyingi, sajja waakajja akajja mu nsi yaffe ate otuteereddewo amateeka ate gw'osembayo. So si bonna nti baagisiima, baabeera muli ne beemulugunyiza muli naye nga tebalina kyakkola. Lwaki? Aba ausa abasinga obungi baali bagikkiriza aba answar fakti yaleetayo n'amanya amalala constitution eyo yaliko gunaizinga ti abasiraamu abavudde e Makka erinnya lyabwe kati okuva na leero bajja kuyitibwa nga bamuhajiruun. Abasiraamu abasangiddwa e Madiina oba ba aus n'abakhazraji bajja kuyitibwa nga ba answar. Lwaki yajjawo aus n'abakhazraji nga tekyayagala kiwulikike nnyo? Kyali kiyina engeri gye kisigamu aswabiyatul qabaliya tribalism, eteri ba aus eteri ba khazraji. Kati mu kujjawo si kugamba nti akijjawo completely, naye mu kwagala okugatta babeere bantu bamu yabawa erinnya lyaba answar. Omuli ba answar irrespective of your tribal inclinations, muli ba answar, muli ba muhajiruna n'ebika ebirala. Nabbi bw'akola endagaano eyo ataddewo peace wakati w'abantu
n'emirembe abantu baasiramuka. Abaali batasiramuse bangi aba answar baasiramukira mu ndagaano eyo, so ne babeera nga beeyongeddeko obungi era baateekako endagaano, baateekako emikono, abamu ku banene b'ebika n'ebitundu. Ezo ne zibeera ennyingo ssatu enkulu Nabbi z'atandikiddeko mu mwaka gwe ogusooka. Muzikiti aguzimbye nga bwe twalabye, constitution yagikoze, ne famili zazigase ez'aba answar ne bamuhajirun. Katukooneko ku nsonga endala emu. Mu mwaka ogusooka Nabbi sallallahu alaihi wasallam oledde swala baali bagisaala okuva e Makka twalaba mu Isra ne Miraji, naye ng'ebatawaanya mu mbeera y'ebiseera abantu okujja okusaala jama, abantu bajja oluusi ewedde, abalala ne bajja tennaba. Nabbi n'ayagala yeebuuze ku basahaba, tukoze tutya ensonga y'eswala okumanyisa abantu nti ekiseera kya swala tujje tusaale? Ne baleeta ebiro ebiteeso eby'enjawulo. Abamu, ya Rasulallah, bannaffe bali bakuba emirere, bafuwa emirere, naffe tufuwa emirere mazamir. Nabbi n'agamba tetwagala kwefaananyiriza basi. Abalala ffe tukuba engoma, oba bali bafuwa emirere ffe tukuba engoma. Nabbi n'agamba era tulibanga abafaananye bali. Ne wabaayo abaleeta ekiteeso, ya Rasulallah, tukumenga omuliro. Netukuma omuliro oli gy'anaaba yonna ajja kulaba oluyiira ategeere nti swala. Nagamba omuliro era gulina gwe gufaanana abamajuusi, ate era omuliro teguyamba yeebase, omuntu ayeebase anaategeera nti bakumye omuliro. Abalala tuwanikenga bendera, munnaffe agende kasozi awanike bendera, bwe banaagirabanga bategeere nti okuswala etuuse, era n'ekyo tekiyamba yeebase, tekiyamba ali mu nnyumba. Ebiteeso ne bijja nga tebafunyeewo kiri kiggumira. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba basahaba, mugende tunadde enkya. Buli omu agende agira alowooza, tafunye bubaka, akirekedde basiraamu. Mugende buli omu addemu alowooze, tukomewo enkya, oboolyawo tunaafuna ekiteeso ekitugatta, kino ekituyamba. Bwe bagenda ekiro ekyo, waliwo sahabi gwe baali bayita Abdullah ibn Zaid n'aloota. Aba yeebase aloota alaba omusajja akutte omulere mu kirooto. Omulere muguyita mutya mu luzungu? Gyewandiise nga ki? Oba tugale bano ng'ebyabazanyi bawagizi b'omupiira bye bafuuwa, kale vuvuzera. Akutte omulere amubuuza nti, musajja g'omulere ogwo lwaki togunguza? Omusajja yamugamba ngu kuguza oyagala kukozesa ki? Abdullah ibn Zaid ali mu kirooto. Gunguze, guyinza otuyambako mu kutegeeza abantu eswala. Omusajja ono amubuuza nti, nkuweeyo ekisinga omulere kye muyinza okukozesa okutegeeza abantu eswala? Sahabi amugamba nti, kimbuulire. Oli amugamba, kankusomesa ebigambo bino kubikwate bye mujja okukozesanga nga mukoowoola abantu eswala. Amwaziiniramu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, paka adhan gyekoma. Namugamba ebigambo ebyo bye bamukozesa okuyitanga bannamu okusaala. Naye aba agenda akomawo, amugamba ate inda al iqama, bwe mba mugenda okusaalira ddala mwogere bino, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, mwongeremu kad qamati swala. Biri bibadde times two mu ikama, mugambye omusumukola ki? Musoma gumugumu, ate mwongeremu kad qamati swala. Kumakya omusajja ono azuukuka, ajjukira ekirooto bulungi nnyo kye yaloose. Amangu ago agende wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, gamba, ya Rasulallah, naloose ekirooto, naloose omusajja ansomesa ebigambo bye tuba kukozesa nga tukoowoola abantu okusaala. Amugamba, bigambo ki? Sahabi amwaziniramu, yali abikutte. Ffe wano ani asobola okukwata ebigambo mu kirooto? Ngamba, obusanze omuntu akugambye ebigambo birayidi ng'ezo zonna nga kkumi n'ozikwata, oluusi ebirooto ebimu si byangu kukwata. So sahabi ayaziniramu, agamba Nabbi ebigambo ebyo byennyini bye yaloose.
era n'avuga nti omusajja yaŋŋambye ne mukima eswala twogerenga bino katukamatiswala katukamatiswala. Nabbi amugamba nti waloose ekirooto kituufu nnyo, tekiriimu shaitaani. Ebigambo ebyo bye tujjanga okukozesa naye genda onoonye Bilaali obimusomese, fa innahu anda minka sautan. So Bilaali yajja okwaziinanga, yajja obikozesanga. Lwaki? Yalina eddoboozi eryewanguka, eddoboozi lye liwanvu ddene lituuka wala, gwe liryo si ly'amaanyi. So sahaba yabiroota ate nabbi si gwe yalonda okuba muadhin. Olw'ensonga eyo genda obisomese Bilaali yalina eddoboozi eryomwanguka, ajja kusobola okuwuzisa abantu bonna. Era Bilaali n'agenda n'abikola ki? N'abiyiga, n'ayiga okwaziina, n'ayiga n'ekaama. Eswala eyaddako eya zuhuri Bilaali abikutte mu ddakiika ntono, yafuna akatunnumba n'agenda n'ayaziina. Allahu akbar, Allahu akbar. Abantu abaali bali gye bali bawulira eddoboozi balimanyi lya Bilaali, niyo ebigambo bipya mu matu gaabwe tebabiwulirangako. Bamanya nti wateeka kuba buliwo ensonga. Bwe baawulira haya ala swala bamanya nti kati eswala tugenda gitegeereranga ku ki? Ku ddoboozi lya Bilaali na bigambo bino. So okuva olwo adhan shuria, shuria al adhan fi lami al awal min al hijri. So hijiriya omwaka ogusooka adhaani n'etandika, Bilaali n'abeera omwazinyi wa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye Bilaali aba yaziina, Umar radiallahu anhu gye yali ewuwe awulira ebigambo ebyo, yayanguwa n'ajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam, amugamba ya Rasulallah, ebigambo ebyo Bilaali byayogedde abijeewa? Nga nange nabiroose byennyini, naloose ng'omusajja asomesa ebigambo ebyo. So Umar ne sahabi oli Abdullah ibn Zaid baroosa adhan, naye Umar ye teyajja bigamba nabbi. So bw'awulira nga Bilaali ayaziina, najja naawe obujulizi ewa nabbi nti nange ebigambo byennyini nabiroose, ng'omusajja ngamba bye twatukozesa okukola ki? Okwaziina. Adhan eriko ensonga mu Busiraamu. Adhan ibada, mbadde mukimanyi. Adhan omuntu bw'ajja n'ayaziina wano aba aliko ibada. Ate ibadatun badaniya, ibada ekolebwa muntu, tekolebwa byuma. So banafiki abawalimu baffe balina ensonga nyingi ze baayogera ku adhan. Ani alina okwaziina? Awalan baateekawo shartu bbiri, obulombolombo bubiri ku muntu alina okwaziina. Akasooka, ayakuna musilima, abeera muki? Musiraamu yayaziina. Atali musiraamu tayaziina. Era ne bwayaziina nga saawa ya swala tetusaalira ku adhaani ye. Oba tukitegete? Omusajja ayinza okuba adhaani yagikwata naye wabanga si musiraamu. Atali musiraamu akola ibada netukirizibwa? So adhaani ye tetugikoberera, tuddamu ne twaziina ne tusaala. Ako kalombolombo kakulu. Akalombolombo akookubiri, ayaziina alina okuba akilan, teeka okuba ng'ategeera. Ai laisa bimajnun, nga si mularu. Omularu tayaziina, ne bwayaziina ebituufu nga tumanyi nti mularu, tuddamu adhaani ye. Noolwekyo ayaziina musiraamu ategeera, so si mukulu. Temuliimu kalombolombo ka buluu, kubanga oli yangambye ategeera kitegeeza mukulu, nedda ategeera opositi y'okuba nti mularu, si mularu. So omwana omuto bw'ayaziina nga byayaziina abitegeera ng'ate musiraamu, okwaziina kwe kukola ki? Kutuuka era tukusaalirako eswala. Akasembayo ayaziina ateekwa kuba musajja, dhakaran laisa untha, ateekwa kuba musajja yayaziina. Omukyala takola ki? Omukyala tayaziina. Noolwekyo amateeka ago geega agamu kugo agafuga adhaani. Newajjawo ekibuuzo, abaffe tusobola okurikoodinga adhaani yaffe eswala bw'etuuka ne tuteekako omuzindaalo neyaziinira ku kaseti? Abalimu baagamba nti nedda si kirungi, si kirungi kuteekangako leediyo yaziine oba kaseti
oba rekoda yonna oba essimu zaffe kati zaaziina olw'okuba omwaziinyi w'okuharamu ayaziina bulungi n'oteeka omuzindaalo ab'ebweru bawulire azaani yaki ya rediyo oba ey'essimu la lwaki ibadatun badaniya ibada erina kukolebwa muntu aliwo okwaziina ate era ekyo baakikola okuggalawo amakubo saddu dharia abantu bajja kulowooza nti tekinologi gyagenda n'eddiini erina okugobera tekinologi mu layini eyo nti abantu bonna abata batandika okwazirira ku leediyo mujja kubamu abasaalira ku leediyo mukimanyi oli ajja kutiininga leediyo anti basaala ku haramu ate obudde bwe bumu obw'e saudi n'obwenu ye ng'ali kuswala ali ku leediyo agoberera sudais olw'okuba asaaza magaribu ekyo tekikkirizibwa tukifunye so adhaani yokaseti abamanyi baagigaana olw'ensonga ezo ekyo oba ogguddewo omulyango ogenda okuleetera abantu okusaala ettarawiya ku leediyo tajja kutawana kgenda mu muzikiti ate oba imaamu muwulira nga omuzindaala kansaalire ewaka nja kuba mugoberera nedda so adhaan nebeera nga yatandika omwaka ogwo ogwasooka nabbi saa sallam yalina abaziinyi be beyalonda mu mulembe gwe bana e madiina yalinayo bilal ibun rabah n'abeerayo ne abdullahi ibun umu maktum omusajja oyo muzibe bayaziinanga ne bilaali nga bagabana eswala bwe gwatuukanga mu ramadan naddala ku subuhi baagabananga omu ng'ayaziina adhaani assahur okwaziinaku okuzuukusa abantu okulya ddaaku omulala n'ayaziinanga okwaziinaku eswala era basuhaba baayawulanga amaloboozi gaabo ababiri omu bwe yayaziinanga baategeera nti swala mulala bwe yayaziina baategeeranga nti ddaaku aweddeko oba atandise rather mulala bwe yayaziinanga baategeeranga nti swala etuuse mu muzikiti gwe ogwe kuba gwe yasookerako okuzimba yalonderayo omwaziinyi bali bamuyita saad bwe bagenda mu fatuhu makka naggulawo makka nekibufuuka ekibuga ekikulu ate muli muharamu enkulu yalonderayo omwaziinyi gwe baali babuyita abu mahdhura so mumulembe gwa nabbi saa sallam yalina abaziinyi bana ye kenyini be yeerondera omwaziinyi wa kitiibwa mu society mu community byatukolera bingi era tusaba mungu asaasire muganda waffe musa ebukyasenga kuno myaka gigendanga mu 78 allah amuwadde obulimuli gwokkola ogwo si mwangu naddala subuhi subuhi nyangu okwaziina so mungu aba akuwadde ekyengeri ekitali kya bulijjo era kimwebalize omuntu okukwata ebiseera nga gwojjukiza umma ekitundu kyonna ibaada enkulu oteekwa kubanga oli wa kitiibwa nnyo wa bbeeyi ku mu society era tulina omukwatizaako waabayagadde tulina omuwa ekitiibwa so abaziinyi bantu ba bbeeyi bantu ba kitiibwa batuteeka mu layini mu bisambu ate tebayamba ffeffe ka basiraamu mukimanyi nti abatali basiraamu bangi baganyula mu azaani yaffe bangi bazuukukira ku azaani yaffe bangi bakola puroguramu zaffe ku azaani abasiraamu bwe banaayaziina nga nkola kino abasiraamu bwe banaayaziina nga akati okwaziina kuyamba society yonna ate kuliko emigaso mingi simanyi butuufu bwa kigambo kino naye bagamba nti azaani weebeera mu kitundu egoba embizi oba tuseeka kituufu nkiwulirako gye ntambulira nti azaani egoba amasabo neegoba n'embizi kyenawulirako egoba shaitaani shaitaani weewulira amaza ate era shaitaani etambuliramu ebyo edduka paka azaani gyekoma bwegwako neekomawo kubanga azaani erina engeri gyetakula amatu ga shaitaani neewulira bubi obanga agifuuyira aga shaitaani so adhaani erina ebintu birungi infact abawalimu baagamba ekitundu ekibeerako abasiraamu nga tekuli adhaani athimu bafune obusango oba bakuba babakoze bubi kuliko abasiraamu temusobola kwazira okugyako ng'embeera yebalemeseza nti amateeka g'ekitundu amateeka g'ensi gaabagaana naye ekitalo ekyo adhaani erina okuwulikika ewali abasiraamu olaba newooba wekka oyaziina then n'osaala kirungi ogenda kusaala wekka embeera weba okusobozeseza circumstances yaziina
okimeswala osaale ate wama baalu mujtama wetuba wamu ate hadha haqu wa aula. Nolwekyo adhan tewali bubaka nti bwaka ku nabbi, kyali kirooto nabbi n'akikoonamu, naye okuva olwo neefuuka nga kabonero kakulu mu sosayati y'obusiraamu. Kalangirira nti wano waliwo abasiraamu, tutambulire wantu wangi, naye onoonya omuzikiti togulaba, n'owulira eddoboozi era osanga eddoboozi likusise kubanga akugambye hayya ala sala, mujje tusaale, tubyeyo mu geto zaffe. Ogenda okuwulira nga waliwo ruumu abantu baaziina, n'obuuza bannaye wano azaani eriwa, ne bakulagirira yita wano weta wali, n'ogenda n'osala, n'owulira nga oteredde omutima. So adhan tugiwa ekitiibwa, ate adhan tugirondera abantu abagikola abagitegeera nga jja kusobola okwatula ebigambo, ate waba agikyamyamu tufune obudde tumutereeze. So adhan kabonero kakulu, ibada nkulu mu sosayati yaffe, mu busiraamu bwaffe, tugiwa abantu abo obuvunaanyizibwa abakwata obudde. Oli waba nga obudde tabusobola, olumwasa ayasirina kumi na bbiri kitundu atuyita tusaale, ffe twasadde dda, oyo tumutereeza oba ne tumukyusa. Olwekyo ebyo tugenda okukomako olwaleero mu ngeri y'okuba nti tuli mu mwaka ogusooka ogwa nabbi sallallahu alaihi wasallam gwawangaalidde e Madiina. Wasalli llahuma ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.